kunino kesa. Hey, echaro cha tuba demo chino. Akamome, nino kulaba nga ankema lida mumu ngoye. Nenu nobu gato muno sibu hii watu. Kanabe? Bulu unji. Mwa sente ni follows. Mwini, kofi. Era Temla. Serious now. Business work at any country. Anyway, to parking is in the way of the ground. For parking, you didn't know. No, you have to see it. You know, you didn't say you were going to be walking. What's it for you? I don't know. Nabbosa. Nabbosa. Wanji baba. Ngezeza kunyo okulowooza n'okufumiitiriza ku ngeri gye tuyinza okukwatamu embeera emu. Naye ndowooza kye tuba tukola tusooke tutwale omwana oyo mu ddwaliro. Basobola basobole okutugamba kiki buzibu ki. Omwana ki ekiyinza okuba kimukaabye ate oba oli awo tulimu okugwa mu buzibu obulala obuyinza okujja okusukkaawo. Nze mbadde ngamba nti tetwandikoze eki ate tetwandyeraliikiridde. Omwana tukole ki
Hajja kuterera mpola mpola. Singa yaterera dda. Otherwise ebbanga lya mazinga ali mu mbeera bweti. Tujja funa obuzibu obulala ate. Oba sina kindi. Kale newankubadde nga maama twamunyiigira. Twanyiiga nnyo nkikkiriza. Ayinza okuba Yesu yatusobya. Oba naffe twamusobya. Naye ate eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Nze ndowooza tukwate omwana ono tumumutwalire. Ye asobola okutugamba buyinza kuba buzibu ki. Oba ayinza n'okutuwa eddagala oba oli awo eriyinza okumugema okukaaba ennyo. Oba omwana naaba nti atereera. Tumanya. Oli muntu mukulu abiruddemu ayina experience abiyiseemu. Aba asobola okufuna engeri gy'atuyambako. Nze we mbadde ndowooza. Omukazi oyo teyatukola mazima ddala kati era tuddeyo. Omuntu eyatugoba bw'atyo mu mbeera gye nalimu teyasobola kugamba nti oba bambi kangumiikirize munnange Nabbosa asumulukuke. Naye ye n'alaga obusungu ne bumusingira ate bano abagenda okumuleetera omusika. Omuntu ng'oyo kakati tuddeyo tumugambe tutya? Bw'aba yatwasonyiwa nga ne bwe twatuuka gye twali tugenze teyatwala buvunaanyizibwa kulaba oba munnange baatuuka bulungi ye gye bali eyo bo bali batya tugendeewo omuntu alinga atyo ago bw'oba osazeewo ng'omaliridde nze sijja kugaana oli nnyoko kwata ekkubo ogende naye njagala okimanye nti bw'okwata ekkubo n'ova mu bulamu bwange bw'oti bwetti nange ngo neesonyiwa nange ngo neerabira sijja kugumiikiriza nsonga ng'eyo. Omukazi yatukola ebintu ebyo. So omukazi. Oli maama wange. Nze kye ngamba nti bw'oba osazeewo ng'omaliridde oti genda sijja kugaana. Sijja kugaana. Nze sisobola kukwata kigere ne nkizza wa mukazi eyangoba wadde nga n'otuzi situnywedde. Kale genda omwana omutereeze tugende mu ddwaliro lye tuba tusooka. Mwami ebintu byenjogera olinganga atabi. Genda omutereeze tugende mu ddwaliro. Anti mbadde ngamba nti akasente kagenda kuvaawa. Ezonga zonga zikalubye. Ngenda kuzzaako ki? Naye omwana ono, omwana wa mwami wange. Mwami ye wa mwami, omwana ono wa mwami wange kale. Ciao.